Bwali mu ekizaireyo Museveni wa mulabako. Ee namuchali yanganako. Wa e Tanzania. Eh yali asula msasani. Era nezitokero yali naibawe. Ndaba bali kutyao wa na tutokero asula manda. Usawa kusula manda naja nafa. Yasumula amanda ngomulaba nama kutia gali yao na hiyo jana atufuga atie Museveni yeye ya galanga nyo vya kuruwana namuchalila omurundi gumu na angamba anti mjoini inge tukolele wamu na yeye titanga yali ya angamba tibobe ranga no mtu era nawe singa mbande mkulabi singa kibandi tukola life kitanga yanga manti otunulira nga muntu bumaso bwa balaba nga maso ketiga tegagala ku singana na gago eh oyo muntu kumunje muvanga ko atebo balaba na aba yo bera nawe na gire eliso eri munali closing abwati atendera na galira ba oyo nayo muduka nga ko atebo balaba mulala nge nyindo mujita nyindo Nino. Ngojira wa ngojira weti ngojira weti ngojira na hii na hiyo mleka olo mbwa kwa mbu atemo olago ono nga chip uliita tama lino jino tama uliita tama na hiyo nga ligira ngojira weti oyo na hiyo mduka nga koma angu kati atibo olino ayagala okunulira naye nga atunula waguru wa mtu egwo atunula mabali atunula wansi oyo naye omuvanga ko kati bwena sana 1977 ne mulaba nti sobola kukola naye ngamba jangu tukole ne ngamba ate ne meetinga mu 1980 era nakiddamu yomitinga kuna hero mansions mose yampitanga fred jangu tukole fena era na gamba anti ah nalaba amasoge kagamba nga waliwo bya kweka inga manti ah sija kubera nawo na ya bananga abambo ini nga nabo bafa bona baliwo bafa tebaliwo bwe kubalira abantu banga abafa banji kwa kukula na ye, tebali uo. Kale, Tanzania na vera kizairo, nga balala. Na ye, sesabika mkuruwana. Kakati, mubindubio tugambie, tata obye ya kugambo kwete gereza kubantu wa bataliba tufu. Museveni ya inakobi meka, nga bio nabu obi menyebio. Museveni byonna yabirina oba yayinako bimu. Museveni yayinza. Museveni yayinza miizi okutunuulira antu maaso te yabatunuulira agira amaaso megagenja bwe gati. Naye edda teyakolanga bw'atyo. Edda tuli mabali waggulu wansi nga tayagala maaso go gagire gasingane na gambe. Ebyo byonna byakola kati okutunuulira abantu yaliiga na afuse president ate binegala esabi daba as tebyali mu ka yo kugira eliso bwati ekyo tikyali mu kakati ovotya mu ekizairo okukomawo mu Uganda kiji ekyakusikiriza